kulikayo mbulango wa wakama bange abatulaba fifitha kwenye nisoga nchia kutuwala masatuli ne beti mwala wa muzibe mwala wa muzibe vya dala anzijukize linye yetu wali jati kachubungu nebuliko miyao wachiwe kubifana nyebio wwelele sebiye kubanga biwe kwa biyari bifana na biche biwa itebio wwelele abantu chesimanyi kubanga nzebiye nina sibila banga konga biti wwelele wali mutuntu bikini sina bikini na ye nga ono gama ntikati guna mkono guli bweru. Oba oli bwerere omukono guba guli bwerere. Oni yachinje kucho gama nti wukwifana njibyo bwerere ngono nya chipopula. Wala banga ono okola woti no ntugeze kati nga kati kana neno olugwero yambade. No malo sala ko woti. Oli na kube chifana ntugeze ebisambi nga birengerekeka. Kale ku musilamu kati awo fifi oli bwerere. Ku musilamu wanu wendi ndi bwerere. So obwerere Businzira. Maybe so, nga waliwe ya bila banti ya buwelele. Mte wali buwelele. Sali buwelele. Nekati sili buwelele. Na inga muzikiti wanomba buwelele. Chia chikoze 70 vya dogo. Wow. Zaini mukazi ya tegera katonda fifi. Katonda na mte gera. Nemu jakulevo. Abantu jewa msinzi zamu. Nemba nga wimba musinza. Ngera wengama nti nyumirwa. Simukaka tankaka wabula twekwatanga mwana na mwana soto limulogo neche chigambo techiri nayo ne dogo tedili yo fifi echo nchikubulira tedili oni yabuzana kafitha queen bulizo muchalo yo akubulire bafachi na bazubairi family wavayo obo chaliyo era mwana abachala mwava kucho kubanga mwana na mkazi wa pasa seru nkuma Evelyn Lagu walono mlo mlaba mita big yaita Britson over something Chanyezo gamba. Wavayo waseru nkuma. Wabasa? Sija gamba ntina vayo. Lwa ansonga. Tuzanya filimu. Bakuita nozanya. No bakuita. Nza ndi muzanyi wa filimu. Siri muzanyi wa chibina. Icho chanyezo kugamba. So filimu yange ya soka yali ya Mogole Matiga ya furumira. Zubairi famili ya jifurumia. Filimu ya dako bajita malaika. Bobango mfollowinga. Bajita malaika ya soup pictures. Filimu ya dako na jiza nyiramu. Filimu ya vista. Filimu ya dako kufuruma. Chibina change bachita The Minerals. Kati silu uza nti awo ine chibina chonte kama nti chino. Ze ndi muzanyi wa filimu. Olimu kuwa abyeyo. Ndi muzanyi wa filimu. Na inga mfilimu bwe chite wachiri. Filimu kasteja bakulaba nti guwa jao, guwa fitinga, guwa muzanyi asobola. Neba kuita. Mufachine Evelyn Lagu. Evelyn Lagu? Vile yangu kamite best friend. Best friend pozi ngo ininako wuzibu na yenze siku inako wuzibu kubanga. Mchala wa director. Maybe kati ya te mchala wa director kare yeche mmanyeko. Mchala msirise. Tayogira yogira. Bumsembe lero inzo kugamba. Mwango basi mwango. Neche nyinzo kugamba. Fena tuba obwe tutyo fifi. Tugezaba wala angabali wanunga guo mchala wa tugambechi. Kati ya guo mchala wa seru nkuma. Tuliba wala angabu hondaba na au. Tuwela tugambe nga bameka. Kufunamo kafia. Kafia, kaino kuja. Mabana bali kwa alari. Tuzanye, director mu, filmze, tuzanye na uziraba. Director akuwa gundi, akuwa kala kitango ino mnyu. Director ona gama. Ula mnyu eleza dala. Director manye kugamba, kuba kumfuma mfuma, kuba kumpa haga mpa, kuba kola chichi, kole chiveyo. Uchitakela, katibuwa baba ambi mkazu watatu dolaba filmu ngezo. Binzo bana hebi mulia, wana hebi muluma. Nenga te, stetu ina wuzibu nzene mami. Simu ina ako wuzibu pozi nga yeya wina. Mbulizo mchialo yu rachita wakubawe chitibwa. Omusajja bwabanga ya kole dee bibi nabio zoyo gira. Rachu mugatanga kubuno gugu wabasajja. Wali kana kafanana, Mama ono ya yombi. Wali kana kafana na basajia kwa mga tako simenya kamoto anyways. Ngo mtu watu walooza. Pasi jengendo gamba. Nzo mwami wangetavanga yo ya doko. Kwa ntisimu wachitiwa. Kati mwabalooza ntisimu wachitiwa. Mweteleze. Kubanga njagala nkubulire. Ewabwe. Obama antubo nabona. Ebitiwa babiwa wane bafuka mila nebakula batia nebakula. Biyo nae bakula. Niyenze we nalinzi jamakage na manya. Ebyandeta. Bilibiti. Mtereza wandeta. Sajja kukola byonna mbuno ngina mujayo mutikire. Sinza ageno mutikira zidigulize ze yasoma. Ebyo babi mwa kusomero. Bye mwa. Oba bye nkola jari. Bitambula biti. Kati abalowoza nto mwa chitiwa betereze. Mama betereze. Bwali bakubira kusimu nga baga nti beti tampa chitiwa. Kale bankubire. Naye kinnuma begomba n'okwogera naye. Talina budde. Begomba okuwulira eddoboozi lye.
wala inewunya abantu begomba okumanya obumanye sati omwami wange jayambala wanti mama erinnya lye ye mwami rumunye Ronald bamuwumule tata mubiru Trevor tata gwe oli ye bamuleke yawumula naterera kati gwe bojja obagwani gose guka okay a boti kirambe batukane bavira kwe bavira ko oba bwe chiri fifi gwamanyi hojja kunkubye mikono enganze chemanyi chiri chimu abantu betereze oli omusajja amanyi kyayagala ate kyeyayagala kyekyo kyennyini kyendi kituufu tosasula abantu bokozesa ngabaani fifi lakwini mbulizo omukyalo oyo lwaki etasasula abavubuka abaali bamukolera nga bazina luza mu gurupu oyo mwayimbiranga oo mwalimu abavaamu obubi kyesimanyi obawali ya mmanja naye nze kyemmanyi ku baana abo beebo bempise badde minerals be babosi bange nze fifi mu nsi mmanyi titeri kya bugagga nga kubeera n'abantu abo abaana bwe baba nange be babosi bange be bansasula nzi be bansasula be balina nonza ababanja kubanga bwe tuba wali tuba bafulinzi agamba ayina eddiini era Katonda yamutegeera nnyo naye lwaki ososola baganda bo oo baganda bange kati omuntu bw'agamba mbu omusosola kitegeeza y'aba akusosola fifi bw'oba tozze kumpa haga nze bwe mankuwadde haga n'otagimpa kitegeeza gwe abeera aliko ekizibu nze bwe ŋŋenda ku baganda bange bwe mba mbasosola fifi bwe mba nsosola famire yange nga ddala ngisosola okuva ku ntandikwa otunee maama wange yali takkiriza nti mu buzibe bwe nsobola omwogerako nga maama wange genda ku bifaananyi byonna oba Facebook oba ki maama wange taata wange famire yange oba bafaanana batya oba batya beebo kye sitalina kiri kimu ti omuntu bw'akutunulira bw'ati n'akulaba ku TV fifi akuleese kanayo kyani akusuubira nti agenda kukubira essimu oweereza obukadde n'obukadde bwe mba sibulina ekyo kye sitalina sobola kibawa naye kyenyinza okugamba kyensobola okubawa nkibawa ate mbaagala kyoyina okibawa kyotalina tokyeko meetinga yes. Oni abuza nagamba fifi the queen mbuulize omuwala oyo ebiseera bye ebyomumaaso ddala ye abiteseteseetya ng'omukyala osalawo oyimba oba ozannya firimu tumanyeko wawoteredde kakati mikwano kiri bwe kiti ebintu bino bwe mba mbikola mbikola kunyumirwa sente nzirina omwami mulina obulamu bwange nabuseetinga abazadde bange bakyaliwo sikolerera pressure sijina kyennoonya mu music kyova laba ntogenda kunsanga mu bidongo simanyi wano nnyimba wali simanyi nkola ki bwe mba nkola ebyo ebintu mbikola mu laavu mulo ng'ekintu kyonyumirwa bye binyamba okubeera nga skin eri bweti nga teriiko bizigo kyekyo kyokka music jampa nosanganga yes nosanganga ndi myaka asatu mu ebiri nina abaana basatu naye ng'onsimba ne guba n'omwana myaka 18 omulenzi n'agamba mpe kali so ebyo ze music ne firimu byekimpa bwe mba nsazeo sobola okugamba kanzannyemu nsoga kankole ki fifi bino ebintu bya laavu kati saagala muntu yenna nkakambu sinafulumya music sinakola ntya sifulumya music kufunamu sente wabula mu sente bwe ŋŋamba nti sente zisusa obungi tuteekeko mu music nenjiwakeeri mu music bansonyiwe bwe mba njogedde mbubi naye nga bwentyo bwe nnina okwogera abantu abamu beetereeze ebibuuzo babuuza bingi okay ono awandiise n'agamba fifi the queen nti lwaki omwana oyo yatabula Faruku n'atabula Bosa Serunkuma n'atabula n'omuzeeyi zaamu nnyo lwaki otabula abantu b'osanze nga bali wamu nga mbatabula ntyatebuziluza ng'obazannya za nnyo oba Director wange Bosa Serunkuma, director wange Tebi Faruku, director wange Mzeizamu nnyo. Ekituufu kiri nti abo bakimanyi bali ku mutima guno ogwa kkono. Simanyi baguta mukono ki? Mbaagala nga weneeyagala. Sirinayo yadde, kyennyinza yadde, obatabulako yadde yadde yadde. Era omuntu asobola okukiva eri mbu akibagambe abalimba. Ono yagambye Fira Queen ngambira omuwala oyo lwaki yeeraga nnyo ku kyalo kubanga ayina emmotoka ovuga speed oyagala nakutomera abantu speed kw'otambulira. Fifi oyo sinze nze mukazi asobola n'ova mu motoka nenkusitula nenko toyinza nakikkiriza nze oyo sinze nze njagala nnyo abantu ng'omuntu kiri mu nze okulaba omuntu ng'ayina ennaku emuliko bampulira nga nfa ate leero bwe kiba nga nze yakireese kankugereze ku meidi wange omukozi oba lwali lunaku lumu nga waliwo ebyali bimutabudde kati agenda binyonyonyola ng'ekimutabudde waliwo sisita wange omwana we yali azadde kati ng'ali mugamba azuukuka alongoosa omwana we nga tamulongoosa mbu nga bimunyiiza n'abinyumiza ng'ayagala genda fifi nakaaba
omwala namuhaga wenti nemkanedda oyo mulabe bulabi ajja kuterera ninga mpuli asagala muntu kulumwa so tosaba kulumya bantu panange sisobola ngole se bintu bikogeddwa ko byona beti mwala wa mzibe beti say gwani ngatusibula balabi azin wenyonyola ko ngani mu mbera ze zo buntu gwo mutufu nze nganze beti ekisokera dala ndi mukazi alowoleza obulamu bwange obw'omumaaso sifaayo biki ebindiranye sifaayo biki byeboogera sifaayo kiki ekigenze zenyinza obba tugeze nga ensi yonna ngiraba muggwe fifi naye n'omala n'onvaako amazima genyini ntondawo ensi endala ndi mukazi atonda obulamu ebyo byonna byogamba simanyi mwamuzibe simanyani simanyani byonna bizze mu kutonda bulamu kulaba nti tebusigalira mukadde mpozi wamuzimbira enju yes mama wange abeera katooke namuzimbira enju tata wange mukyala tuzimba fifi ebyo byo obulamu bwe bweyagala ekyo kyo ky'obamanya era omuntu yenna abeera yamanye nti obulamu bweyagala yo beti mwala wamuzibe yes ogambye oli mukyala musabi simbula essaala tuvewa nakisisosa ekigambo hey. Isosa nemba kuba ekigambo abantu nebalokoka yakola church pastor gumamu okay tugenda kwebaza mukama olw'olunaku luno olwakanayo kyani kubanga nzaani okubeera ku mpewo za Bukedde TV kitange omulungi kabaka wa bakabaka katonda w'eggulu n'ensi bayibuli etugamba nti yegwe kabaka alagira bakabaka okukola ebyebibalagiddwa mukwano gwange teri bukulu butava eri katonda teri buyinza butava eri katonda nkwebaza nti teri ne kino kivudde gy'oli mukama kabaka wa bakabaka so nensaba nze mukama kye nkusaba kiri kimu bayibuli etugamba nti yegwe katonda akyuse emitima egy'ejjinja n'ogifuula emitima egy'ennyama mukwano gwange yegwa olereza abatalina baloya katonda wange nkusaba ekintu kimu kyuse emitima gyawo ekiringa egy'ejjinja ogifuule egy'ennyama kitutegeere gyetwagale ekirala beera looya wange mukwano gwange beera looya wawoy buli atalina looya nkusaba beera mulinnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu nesabike amen esala ebadde mwegumba okay gwali ku Bukedde TV njawalokuba nga nkusibulira wano mukwano gwange weebala okuba nga obadde okulaba naye nga TV yo programu zikyagenda maaso mamisaga queen nsubuga ng'atyama nange mbadde ne Betty muwala wa muzibe niyatwali bwaitu oluvannyuma lw'okuzuula nti maama we yali muzibe ebyeddala kyemuyigireko kimu mukyala ali aggressive tawanika alinga nze bw'agamba nti wakukola kintu akikola so nkusibulira wano gwe we n'abalala bateganzizza abadde ku kamera bulina producer wange erita wange mpozi na mwana wange siwape tusinkana te olunaku oluddako ofiikira kwinsubuga amaute